Mulye muwogo si migaati kubanga tuli mu lutalo ebbeeyi y'ebintu okulinnya. Muwogo yajja okusobola embeera ebula lya lupiiya. Muwogo omeke tatufumbye oba n'omunywera ku kyayi. Muwogo talina na kajanja nja kusaba ebbulu bandi. Mpozi bw'obanga osiimye omunnyika mu binzaali mukalaaya avaamu amyuse. Muwogo ne supu bigenda oluma eno bw'owuuta. Wali ofunye yakakisa okuliira muwogo ku mpuuta obuwoomi buyinza okukutta. Muwogo bw'omuyisa mu kyuma ate ofunamu akawunga. Muwogo balenga busozi mu butale eyo gye bamutunda. Olina lukumi mu nsawo naawe osobola okugula. Muwogo talina kyejo nti mu nnaku ssatu awumba ebiyabirekera migaati. Emigaati nga gya buseere, omugaati gumu omunene ssente zezimu zigula essaati. Muwogo si wa bukwakkulizo nti mutereke mu kifo ekirungi ne bw'omuwandika ku bbaati omujjayo nga takaabye. Muwogo agumira embeera gandi basingako n'abajaasi. Omusonsese mu kadeeya teyeefunyanga mugaati. Muwogo omulidde ku makyabuzi banga enjala tezze. Muwogo tazimbya mubiri ky'omulidde nnyo kati ogezze. Muwogo tagaana nva nyama bijanjaalo oba enkejje eyo gy'ogwira ku katogo. Kibagamba nti kama mu lubuto abajubisa baakatuuma nkokoto. Kisa kikuliisa emigaati nga tolina bando ya ssente. Sigala ku muwogo ye waffe. Singa twesiba ku muwogo twandiwona n'akatengo. Kirikamwokya. Twandiwona n'akatengo. Bonna be tuyita abanene bakeera kugaaya miwogo ge magezi ago batufuge. Emiggo olumu gye batukuba bya muwogo agumya omubiri nkakasa tegijja kukuluma. Muwogo engeri gye yakulamu yandikola ng'omuzinga singa abalabe batulumba. Muwogo talwawo kutegeka kasitoma mbula ekikuta. Muwogo talwawo kutegeka kasitoma mbula ekikuta. Muwogo kubeera ku layisi kituyamba okutereka ssente. Muwogo ye mmere esinga mu nsi bw'eti ekyakula.